Noonya afizi, nange nsome mbakubye hiti. Noonya afizi, nange nsome mbakubye hiti. Akazanyu nkatudde mba etagaba edeko kayanga kaba tudde mba kankanye kibajje mu malemba yime mu mbagambe mukive mu kuba kayanga kaba tudde. Noonya afizi, nange nsome mbakubye hiti. Manya gange zese nozi Robert. Noonya maama wange mviridde kayunga. Noonya maama wange gwe bayita namukwaya laaziya. Maama yatulekawo ewaka n'agenda okukola. N'atuleka ne jjajja. Yatuleka ne jjajja ne tubeerawo ewa jjajja kumala emyezi nga mukaaga. Kale jjajja omukazi tabeerabeerawo ewaka. Twali tutera kubeerawo na jjajja musajja. Nga jjajja omukazi mu mwezi ewaka abeerawo omulundi gumu. Kuba ye alina ebintu bye by'abasawo by'atera okubeeramu. Kati nga tubeerawo waka ne jjajja musajja. Twabeera waka ne jjajja musajja embeera n'etunyigirizaamuko. Naye embeera yatunyigiriza jjajja nga tetulina kyakulya maama takyakuba masimu. Bakuba amasimu tagakwata. Ne tumala ebbanga lya mwezi gumu ng'ekyokulya tulya kimu. Jjajja n'agaana naye omanyi aŋŋendeko mu bbanka entomanya banampa ku kasente kuba emirimu tegikyalabika. Yagenda mu bbanka kufuna kasente. Ne bamusaba omusingo n'akwata entebe ezawaka n'aziwaayo. We yaziwaayo entebe tezaali zize zaali za jja mukyala. We yawaayo entebe jja mukyala olwadda. Kati muganda wange omuto gw'embeera naye n'agamba jja mukyala nga jjajja ye yatunze entebe. Jja mukyala n'anyiiga n'ayomba ne jjajja musajjaawo kukakana ng'agobe jja musajja ewaka naffe n'atugoberamu. Naye yali atugoba. Jja musajja yali talina w'atutwala. Ate naffe tetulina w'akudda kuba twali tukuliddeeyo obukojja nga gye tumanyiira era nga abeeyo be tulabanga famire yaffe. Era nga be batusanyukira kubanga naye tugenda mu famire yaffe batuyita baana ba kibi bwe tuli baana ba kizibu. Kati lumu we jjajja we yagenda ng'atugamba mumanyi mugendeko ewa mikwano gya mamaamu mubeereyo okwo. Soke ngene nmala okunoonya ennamba ya mamaamu enaagifuna. Nja kudda nkole ki? Mbagambe kuba kati nze nange munda ndigenda kweyiya siina wakudda. Nange bangobye. Naye kaŋŋende mja kudda. Ne tugende wa mama wa mikwano gyaffe bamuyita Naalongo. Amayage yenna muyamasaala. N'embeera eyo n'embeera eyo ne muto wange. We twabeera eyo ne muto wange ebbanga lyayita. Muto wange ne mukwata ne mutwako mu kyalo ebukojja wa maama. N'abeera eyo ng'ono omukazi agaba emmere kati erinnye. Ne nkwata omu ne mujjawo ne mutwala mu kyalo. Ne ŋŋamba jjajja yadde wano bakojja tebatwagalawo. Naye Steven ye kaabeerewo. Kuba nze mu ttawuni nsobola okufuna obulimu bw'enkola kuba olaba ne maama abaddengawo nga nkola. We namutuusa mu kyalo ne nkomawo. N'embeera ewa Naalongo mbaddewo kumpi omwaka nga gumu. Naye ng'era we nnoonya ennamba ya maama nga we nagifuna ku musawo gwe yali akolera. Omusawo n'aŋŋaa nange ennamba ye we ngikubako musajja yagikwata n'anvuma. Nange we nagikubako yagikwata naye yaŋŋamba kimu. Mwenze sikyalina kye mbagamba okuggyako gamba musawo ssente z'ayina. Z'abaaba bamutandikira okukuba kati nange eno gye ndi sikyakola. N'ayombamu akati n'aŋŋamba kati nze ne mugaana ye maama tudda ddi ku ssomero. N'aŋŋamba okuggyako nja kubasindikira ssente mugende mu ggalagi. Ne mugaana maama okimanyi nze saagala gaaji. Nabadde njagadde mmale P7 ŋŋende mu kuyimba. Kuba kujjajja yali ansuubizza nga weemaliza P7 nsobola okukola kye njagala. Weyakkiriza. Oyo ye ssimu gye nasemba okwogerako ne maama gwe mundi gwe nasemba okwogerako ne maama. Kati ogwo omwaka gwonna oguwedde twalenga tukuba ku masimu nga tegaliko kugamba tegali ku gundi ku layini. We twakubako ogwasembayo era ng'egamba teriiko. Kati nali ndi awo nga nfuna omulimu. Waliwo awo omukazi bamuyita Maama Ayubu. N'ampa omulimu nga nnunda nte nakulunda mbuzi nakola mirimu gy'awaka. Kuba ng'ewaka mbeerawo na batabani be. Ne mbayambako emirimu kuba nga tebamanyi kufumba nga nze abafumbira. Kera kumakya ne nkama ne ntwala amata ne ngatunda emala otunda amata ne nkomawo ne ŋŋenda mu muddo. Enva mu muddo
nengera olujja n'ensimuula n'enju. Naye lwakyedde lumu bosi wange n'angoba n'angamba nze naye kati baali kuŋŋamba nti nno okyali mwana muto si asobola kukozesa. Naye kwata zina ettaano gende n'ezo kuba nze kati njaga muntu mukulu y'aba akola ki y'aba atandika okunkolera. Ne mugaana eguno omwezi gwale gubulako ennaku ntono guggweko. Lwaki tompadde ssente nnyingiko? Kuba ne muto wange nnina okumuzzaayo ku ssomero. Era nga n'aŋŋamba nze sikyalina ssente. Naye genanga n'ezo enaazifuna nja kuziwa Naalongo. Olwo nali mubwiddeko ku kizibu kyange ne mugaana bboosi yaga agendako ku Bukedde ngende nnoonye ku bazadde bange. We nali musaba ssente yampa 15,000. Nabeera ez'ettaano saazirinnyamu mmotoka nga nzija ze nakozesa okulya olunaku olwasooka. Kumooka nasooka ne ntambuza ebigewo okuva ewaffe ekangulumira mpaka Bukolooto. Nali nkyatambula ne nsanga takisi ng'ali kutikka naye ng'abula kantu nga 2 ajjuze. Nneegayiye owa takisi nanyiga kukameeme kati nanteekawo kalerwe. Natuulawo kalerwe era wali owa takisi. Eyambuuza ne munnyonnyola n'angamba kankuyambe nkutwaleko naye nkukomyawa ku CPS. Olunaku olwasooka ne ngenda ku CPS ne baŋŋamba ozze obudde bugenze ofiisi y'abaana abato bagiggaddewo ojja kudda ku makya. Bwenadda ku makya nasangawo afande wanene we bayingirira. Afande yaŋŋamba kimu ffe wano tetubeeza baana bato tambula ogende. Ne ntambula ne nva ku CPS ne ngenda waliwo kyakya eri awo waggulu nga ku CPS era kasitolawo ekipande kya record waliwo leediyo bagiyita record naye kyaki egiddiridde. Ne mbeera awo ku kyaki ne nnyonnyola musumba. Musumba n'ansabirasabirako ne mugaana ne musumba n'ekyokulya leero sikiyina n'akwata 2,000 n'azimpa. Ez'ebbiri bwe yazimpa ne ŋŋaana ne ndyako ekyokulya ne nsigazaamu 15,000. Nenkera era ne ntandikira okwo kati olwamala ne ŋŋamba naye nawuya jjajja agamba bakojja bange waliwo ali ekawaala. Nakola ne nfuna omusajja ne mwegayirira ne mugaanjaga agenda kawaala naye oba ssente mmeka. Naŋŋamba ogenda kumpa 14,000 waliwo awo omusajja yali awulya mugaa ssebo siziweza. Naŋŋamba anze ezo ze ntwalirawo kati omusajja n'amugaa mutwala odde nkusasule. Era we yantwala ekawaala twatuuka kiro nagee otuuka ekawaala we baali baŋŋambye nga kojja avaawo. Naye nasangayo omukwano gwa kojja ye naŋŋamba gwe ninga gwe mmanyiko ne mugamba yenze mutabani wa Mashali. Naŋŋamba mwababeeranga mu kibira zooni ne mugamba ye. Naamubuuza kati onoonye ki ne muga bazadde bange bonna siina gwe mbeera naye. Awaka navaawo mbadde nga nkolera abantu balala mirimu. Natubeera awo naŋŋamba kale kanoonye ku nnamba ye neemubula. Kati n'akubira abantu abamu ekangulumira. Ye yali alowooza oba nziruse buddusi waka. N'akubira abantu abamu ekangulumira. Ne bawagamba mumpe ennamba ya chairman nina omwana adduse ewaabwe wano weeyo mu kibira. N'agenda okuba ewa chairman. Chairman n'amubuuza amannya ge n'amugaa ye Senozi Robert. N'agaa kanoonye ku bazadde be naye oyo maama yandeetyako ne wano omusango gw'okusiba kitaawe. Kitaawe n'atugamba amaze emyaka 2 tali mu Uganda. Kati awo ne babeerawo ne tuzibya. Omuvuka n'ansuza ewuwe. Era ewuwe gye navi kasita yayogedde ne kyamani ku makya. Kyamani n'amugaa kati nangawo sikyalina kyemukoya kuba ŋŋenze ewaabwe. Sanze waggale waamirawo n'omuddo kati bazadde be simanyi. Buli waali okundagirira we basange ŋŋendawo wasibe tebaaliwo kati simanyi nange ŋŋenda kubajja. Wakati nze ssaawa eno nnina emirimu gye ndi kwasaganya naye bw'oba osobola obeera naye ennaku entono obeera naye ja kuddamu kubira. Owa booda omusajja yaŋŋambye kimu oba abadde avuga booda yagambye kyama nze siina wamuteeka kuba nze omulimu gwange sobola gusuulawo kuba piki ya looni. Ne nzaamu ne nkubira kyama nze kennyini ne njogera naye. Naŋŋamba oli mulenzi yiyanga omulenzi ofune w'obeera. Naye nze nange bazadde bo mbanoonyeza bambuze. Era ne ŋŋenda ku UBC
nasanze bo bali ku bya mpira. Nensanga wa boda, nemubuuza Bukedde TV erikowa. Nangamba, ah, jangu kutwaleyo kuba nange wendi gendo yitira. Yandese, nanteekawo nensanga afande nemunnyonnyola. Fande nangamba, ge, saa weno zobudde bugenze. Naye, genda ku jinja polisi manyi biki, eri awo waggulu. Nagituseyo, ne banyingiza munda ku kaunta. Afande yango byobugobi nangamba fe wano tetusuza abaana bato obudde bugenze. Omusango fayiro y'abaana bato baba bagiggaddewo. Ne nkomawo nensula nembeerawo n'afande. Fande nampa kasooli n'ekyayi n'endya ne neebaka era nasuzaawo ku geeti n'afande. Kedde ku makya ne ntuulaawo kati awo we bansanze ne bampita. Kwe kujja okwennyumako naye kye nsaba. Maama wange bw'oba owulira kuba kye mmanyi gy'oli era ondaba era ompulira. Komawo ewaka kuba gwe twali twamanyira. Ewaka ne tukyalina gwe tubeerawo naye tekikyalina kyakulya. Aye sikyalina w'embeera kati. Abantu bonna b'embeera nabo banneetamwa. Baga buli omu agamba situla ku nju emu. Embeera wano oli nangoba n'eŋŋenda ewalala. Naye wabeerangawo nga tubeera wamu. Yadde twakujoomanga. Watutumanga ne tugaana naye komawo. Ejo kye nsaba oba owulira maama komawo. Muto wange namuleseeyo. Namulese mu mikwano gyange.